ekiri mu bwakabaka bwa Buganda kitokota. Embeera eri Mengo tesanyusa kubanga essaawa eno buli muntu alaba nti ayagala kulyamu kyalidde adduke. Wenjogerera bino nga yali minisita w'ettaka mu Buganda Kiwalabye Male. Wenjogerera ataddeyo ebbaluwa erekulira asaba Ssaabasajja Kabaka amukkirize alekulire emirimu gy'addeko ebbali. Kiwalabye Male gutwogerako, bangi bazze baagamba ebiseera ebyo nti waakiri singa Ssaabasajja Kabaka asiima n'amuwa Obwakatikkiro, nga balabira ddala nti waakiri ono aliwo waliwo ebimulemye okutuukiriza. Byakoze Yesu abikoze, naye abantu nga bagamba Ssaabasajja siima mwami Mayiga awummule, otulondereyo Kiwalabye Male naye ataakwatemu ku Bwakatikkiro, osanga naye alina by'ayinza okukyusaako awo mu Buganda. Bwe batyo ne wabeerawo okugugulana wakati w'ababiri abo, Charles Peter Mayiga ng'agugulana ne mwami Kiwalabye Male ng'alowooza nti oboolyawo yalibanga y'omu naye ku balimirira Katikkiro aveewo oli amuddira embigere. Naye nga nkugambye nti Kiwalabye Male yali minisita w'ettaka mu Buganda, omwami ono ettaka erimu ku lya Buganda wenjogerera nti lyatundibwa mu lukujjukujju. Naye ng'ettaka lya Buganda okutundibwa terisobola kutundibwa nga minisita w'ettaka tabimanyiiko, era tewali ettaka lisobola kutwalibwa nga minisita w'ettaka tasayininze. Kitegeeza nti bwe bamu ate ku beetabya emivuyo gy'okutwala ettaka lya Ssaabasajja Kabaka nga baliguza abantu abatali naba mu Buganda. Omwami ono ssaawa yaliira atandise okusaba nti alekulire, kubanga alabika atandise okwekengera biki ebiyinza okuddirira singa abeera nga Ssaabasajja yasazeewo n'amuwummuza. N'olw'obukulu bw'ensonga eyo nti ye asazeewo asaba alekulire bulekulizi, sinakindi yeewugulemu afulumemu ku ggwanga, kuba ebituze tubirabako nti abantu abakoze ebikolobero, abantu abalina emivuyo gye bazze beenyigiramu, agera teginnamuwunyira nga ye asooka yeetegula afulumako ku ggwanga, kati yewe ekitiibwa Kiwalabye Male. Mu mbeera nga Abaganda bakaaba nti babbibwako ettaka lyabwe mu lukujjukujju, mu mbeera ng'ettaka lya Ssaabasajja Kabaka litundibwa mu bantu abatamanyiddwa, ng'osanga ettaka erisinga obungi bakugamba nti ettaka ly'embuga y'egindi baalitunda, naye ate nga mu ddituunda abateekako emikono beebo bennyini abali mu woofiisi ennene Ssaabasajja be yasiima okumukwasizaako emirimu gye. Kati olwaleero baagala okudduka bagende ng'ebya Buganda byo baleka babitunze. Ky'ova olaba nti Kiwalabye Male asabye alekulire, embeera eri Mengo tesanyusa, kubanga wenjogerera bino nti waliwo oluvuvuma olugenda mu maaso nga bagamba nti oboolyawo Ssaabasajja Kabaka anaatera okusiima awummuze Charles Peter Mayiga. Mu kuwummuza Charles Peter Mayiga, abantu bagamba nti kati ate naye ataddewo olukongolo lunene, tayagala Ssaabasajja amuwummuze, ayagala ye aveeyo yennyini asabe nti naye alekulidde bulekulizi. Kwatujjukira nti Bakatikkiro bazze babeerako bazze balamula ebisanja bibiri eby'emyaka eneena gy'emyaka munaana. Bwe twogerera bino, Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ayingidde emyaka 10 ng'akyaweereza nga Katikkiro. Abantu ne beebuuza nti emirimu gy'akoledde Obuganda girabika misufu nnyo, ky'ova olaba nga Ssaabasajja yeeyita muwummuza. Kati oluvuvuma olubadde lukyali awo nga lufuluma nti ayinza okumuwummuza ku mulundi guno. Ne bagamba nti ate naye w'ofogerera bino atandise okubaga ekiwandiiko ekisaba nti alage nti alekulidde bulekulizi. Kati bonna mukwagala okulekulira situmanyi nsonga ki, kubanga n'Oweekitiibwa Kiwalabye Male era naye tetunategereka nsonga ki eyo esimba gy'awa emuleetedde okulekulira. Wabula bagamba nti ye mu kuwandiika ekiwandiiko ky'awadde Mengo kiraga nti anafuyeemu awulira obulwadde yeetaaga okugenda jjanjabibwemu, naye mugenda okujjanjabibwamu ayagala aleke nga woofiisi erekeddwamu omuntu omulala. Kitegeeza nti olwo ye aba alekulidde woofiisi n'ekwasibwa omuntu omulala. Byonna katubirinde, Ssaabasajja anaasiima n'abawummuza oba Mukama Katonda y'amanyi. Wuliriza emboozi eno. Ekiri Emengo essaawa zino TV tezaagala byogerako wadde amaleediyo, Kiwalabye Male awandiise ebbaluwa n'asaba alekulire ku bwa minisita bw'aliko. Naye nga tannaba kulekulira Kiwalabye Male, yasooka kuba minisita w'ettaka. Yatunda ettaka ly'abantu lingi n'alibaggyako mu lukujjukujju mu woofiisi gye yali mu Buganda Land Board. Waliwo n'omusajja gwe yatundira yiika ye ey'ettaka awemakindye, namubagamba dda awemakindye, yamutundira yiika ye ey'ettaka ne kati bakyali mu kkooti, omusango gwe tegunnaba kuggwa. Kiwalabye Male okimanyi. Naye essaawa zino owandiise ebbaluwa oyagala kkuba obwami Ssaabasajja Kabaka olekulire ogende, naye jjukira ogenda ebintu bya Buganda byolesobbye mbadde nsaba obizze. Nga tonnaba kulekulira, sooka okomyewo ebintu bya Buganda byobbye.
Soko dizaba ntutakalia diwabajako kiwalabye mali. Mempala naza mweze mwina nekatikiru. Tezi tukuatako. Obaziri mubu mama, obazachi. Tezi tukuatake mpala naza mweze mwina nekatikiru. Neze vio buga gabia fenga. Tuna wakule kulira. Mbundi mugombu gombu. Ayi vene. Balu watu jila vio. Nakukamba andi mengu. No wakana. Balu wajo wa amisi. Tujila vio wakaji wa ayo mnangi. Nengamba soko lindeko malo kujia. Allah wakbar. Nengamba soko lindeko malo kujia ntegezo buganda. Kiwalabye male. Mula baba uli yenga kafulu miente. Alekulire simanya mugomvu gomvu. Ayakala kunduka mugwanga. Ante alimufugamba Katikkiro. Ayakala mudi. Tibakula gana. Tibakula gana ne Katikkiro. Noruna kunolu mune sawe. Ne mkati ayakala kule kulira. Nduke mu Uganda ayakala Katikkiro. Ayakala kula chi. Kumuta. Awoza tu mugomvu gomvu. Mpana naza mbure. Tupa ina kubuzivu. Obamu isa vula mtu obavichi. Na yo kule kulira tete tuina kubuzivu. Kule kulira. Na ye vyo vugaga vya fe. Biri wa soko ze vyo vugaga. Kupaka uzito wa vumbi no vumbi. Na yungo obije mbu ganda vyo nevi ntuye vado kumpanya mbu ganda. Obodi ya shia zizo ina mafute Dubai. No uzito na no ze vyo vugaga vya fe it's okay. O inaduwe ya mjikapa lao wakati. O inama somerabili. O inevi zimbo inazimole zenja ulo. Kiwalabye male. Zebintu vya fe ya bia mbuganda osoko gende bulungi nesaka lole kulira ngogenda nabyo bugaga vya fe kubatu bimanyi nayera kubaka tulaba musajja anatero kujjao ante omuga Katikkiro yakala kumzita ali manyi ntino Katikkiro amumuza kugenda okudda kuwa Katikkiro kati muli mkwe kubaka Katikkiro obudde bonna omuzima kati yakala Katikkiro yaondoza yakala kutta kuwa oyogera kogwe kole kulira nduke mu Uganda ngobudde bukyali owaye baluwele kulira mboli mugonvu gonvu si kibi naye zebintu vya fe Bananga abaganda mwenna abali bana. Binti nye bigende mengo yomutamanyi. Abala basiba kubasawo baganda. Basiba kubasawo baganda yili eri Tanzania. Nibabuka nente. Ewe nabe bagenda kabondo kawe bali awo gakungu abenja bulu. Nabuka nente. Ye kumi ne mu office. Kwa kumi na mu office tekyandi bande kibi. Na yokolera Buganda ekituufu. Oba obabubbi na kutuswaza. Yenda kujia, siti nyo wala yula kuwa mbade njagala kuisa oma mwishu. Yenda kujia kubu video. Ata mwumanya ujulizi wange mbira na wune mbulete. Nye kiwalabye male, amugena mwala banga alekulire. Kuwe baluwa mazoji wae, ndi mulade. Na yende vyo vugago ino kubiza. Wegezo alekulire nga tozeza cha vugaga nechimu. Uja kakasa. Yona ngeenda bipostinga mbiteke kumidi. Aba antupa bilabi. Then tu baba na baba na batwara imaga masomero ku basomereyo. Baba ntwe manyi byakola. Ee mubye Buganda ne mukatanga. Mubye Buganda. Ne munda wali ne mwelipa. Ne oh Buganda runtawa ni wadende Buganda. Mubye Buganda ne munda mukati ne mwelipa. Kati yo ndifunye mucho jemu la kwato kulaganda Katikkiro odduka ne kulira. Owe chitiwa. Sawa saje kabaka si mande kulire byenkozeko mubali. Yo si mali wa mkuano. Edanga mukyali eri gye mwasomeranga. Naye okibanga kyagaana. Muze ku bintu bye mubye. Mubye Obuganda. Muswazizza Obuganda. Tojja genda nabyo byonna. Osaga. Ayi Uganda olimu.